Ifukuwemuka was a person William agenda kuchitulamu. William agenda kuwemuka adene mukati. Oluva nyuma lwa pulisira okulinye nkandago. Nga yagala okumanya tata we yani mubutufu jebyetololedde. Bigudde ku William. Kubatu alaba bulungi nnyo nga bagamba nti tata wani wa Priscilla ye Ssemakula esawa ya leero bwabanga alani atudde ne mutabani we William Ssemakula kakati ddala olowooza kiki ekigenda okuddirira era njagala okubuuza ddala Priscilla agenda kutunula atya ku William nga bamwanjulira nti ye tata we gwe baayesa naye empiki oba ddala William agenda kutunula atya ku Priscilla nga bamwanjulira nti ye muwala we gwe yayesa naye empiki bannange kino nno kyandibadde nga kirungi ng'omuntu ozadde omwana n'otamuteeka nnyo bbali ate era kigambo kumanyagana kirungi bino byennyini byebitambulira mu bulamu abantu bwe batambuliramu oli n'asanga mwannyina n'amuzaalamu agenda okugamba abazadde nti bannange omukyala y'ono gwendeese ng'aleese mwannyina nga taata agamba ebintu byawabadda naye nga kiva mu ki kiva mu bazadde bubeera nga tebatuuziza baana kiva mu bazadde butanjulira baana be bazadde bbali ne babanjula awaka. William alaga nti ewaka yaboolebwa ewaka teyatwalibwa ng'omwana kino nno ngenda kinenyeza taata w'abafifi tisenga taata w'abafifi yasembeza William esawa ya leero bino byonna tebyandibaddewo kuba William takomye kukubeera nti ayagadde Priscilla atera esawa ya leero aline ku Judy mama we daladala ebintu bino bwe bigenda nebyetoloola bafifi embeera gye babadde balabamu William bagenda kumwakiseptinga nga muganda waabwe ye abaffe daladala Priscilla embeera gye yalimu ne William embeera gye yalabamu William nga William anyiga fakitole anyiga akagere akwata ono akwata oli esawa ya leero bwe bamuleeta nti ye taata we agenda kumukkiririzaamu agenda kumuwuliriramu essanyu waliwo ebintu by'osobolokera ku makya mu butuufu noonoonya ng'osuubira okufuna essanyu naye ate ne bizuuka ng'ate ogenda kufuna nnaku maziga na bulumi ku mutima tesawa ya leero Priscilla ali mu kukaaba ali mu kuyaayaana yeegomba okulaba ku taata we naye ddala taata we bw'anaamutuuka mu maaso agenda kufuna ssanyu agenda kutandika kwejjusa lwaki nnoonyezza taata agenda kukola atya kuba ekyamazima nti gano ge bayita amawe mukirano naye nga bino byonna biva ku ki biva ku William butatuuza kagere nti William atambuzizza akagere n'akanyiga eno n'akanyiga eri akanyiza abaana akanyize maama we ate era ogenda kufundikira nga ne William mu bakazi baayagadde mwe mugenda okuva mwannyina anoonyezebwa mu famire y'abafifi lutu ey'okumeka ey'okubiri nti ogenda kwekanga nga William ayagadde bannyina ayagadde abaana ayagadde naki ne bazadde be esawa ya leero Judy ali mu kukuba mpawa nani ne Samali nsonga zaani za William era nga si mwetefutefu kubeera nga ata William ddala singa anaamanya bino byonna nti William ate ye mwana we oba ye mwana omukulu owa bbaawe agenda kusigala ng'atambula naye mu maaso oba agenda kumuleka Judy nno nze ndaba nti ate nayinza obutamuleka olw'ensonga nti yazuula nti Sam baagalana ne nnina n'amanya nti aba mukoddomi we naye yagenda mu maaso ng'amugamba nti bw'obanga ozze wano njagala ogirewo nze nti essaawa ya leero Judy asobola n'okutegeera nti William mutabani we ate era n'atwala ensonga zino maaso naye ekyebuuzibwa nti ddala singa mu butuufu obadde Priscilla ne bakwanjulira nti William ye taatawo nga mu butuufu mwayesa dda empiki ogenda mu maaso n'okwakiseputinga William nti taatawo obirekawo n'otambula n'ogenda kuba bannange mu butuufu waliwo ebintu by'otunuulira ne bikwewunyisa naye nga bino byonna bivaawa biva mu bazadde butatuuza baana biva mu bazadde butatuuza kumanyagana mu baana nti omwana anaakula nga tamanyi wawazaalwa bawulira buwulizi gundi yazala bwati gundi yazala bwati ate kimu kyakubiri nti ekyamazima William akoze amawe mukirano manji oba William akoze ebintu bingi nti ne Silver yennyini taata we yamukuba ssente z'okwogerera ku mikolo ate kimu kyakubiri nti William takeerangako ku makya n'atuuka n'awaaba Joseline busobola n'okukeera ku makya nga ne muganda we owookubiri anoonyezebwa ate era nga ye Joseline nga yamuza
okuzaalamu n'omwana oba nga omuganda wanoonyezebwa nga ye Judy nga yeani nga ye Samali kwegamba nga anyize baganda b'obugere anyize bannyina obugere naye nga byonna biva mu ki biva na mbuteewummuzaako nti William tetuganye ayinza okuba abadde anoonya omuntu w'asobola okuwummuliza ebirowoozo bye nga bw'alaze nti yakula aboolebwa yakula ayina kyaminsinga mu bulamu bwe ng'abadde anoonya omuntu gw'awulira nti mu butuufu yandimwetaaze yandibadde mu bulamu bwe yandisetolinze naye kwe kutambula naddeno nadderi naye ate bw'oba weebuuza era bw'oba otunulamu Mandela yali asazeewo okuyiirawo William omubiri mu bulungi ne mu bubi nti ddala mu butuufu William singa yali anoonya muntu amusetolingisa yandibadde abeera ne Mandela naye sawa ya leero bw'abanga William mu bugere bw'anyiza bunyize bannyina abunyize baganda be era ddala agenda kuba afundikira atya agenda kukola atya ddala singa ekintu batuula mu maaso nga ye taata wa mwana muwala Priscilla agenda kugaana agenda kwabyensonga kuba kakati sawa ya leero nti Allan ne mukyala Ssekidde ebintu bino tebabimanyi bigenda kubeera wakati wa William wamu ne Priscilla ate era kimu kyakubi nti nebe banaamutwala okumwanjula ewaba Fifi era Fifi amumanyi nina amumanyi nti abadde ayagala Judy bagenda kumukkiriza bamwagale nga mwannyinaabwe anoonyezebwa oba tebagenda kumwagala ate nga kimu kyakubiri nti olunaku lwe babagamba nti mulinayo abaana baganda bammwe ekintu kino tekyasanyusa nina tekyasanyusa Fifi kati essaawa ya leero bwe babaleetera William nga yagenda okuwangama wano ye bannange William abadde abonaabona William abadde adaaga naye nga William ava mu famire ngagga essaawa ya leero William bw'anaategeera nti eno ye famire gy'avaamu era gano ge maka ga kitaawe agenda kukola ati agenda kuwangama atule mu maka ga kitaawe ng'omwana oba ate agenda kusigala ng'ayiiya bulamu olw'ebikolobero bye yakola omanyi waliwo ekintu ekijja mu butuufu ng'owulira ne bw'okituulamu ne bw'okyagala otya ng'owulira tosobola kubeera ng'okola ki ng'okyala mu njagala ogende mu comment section ompeeko ku nteesaayo.